Minister Balaam Kaweddemu Dda Kyebamukoze ekikambwe njagala okwanirizaako ku newspark channel nenkujjukiza okuba nti nate osubscribing eri abalabi baffe abapya twagala okubeera nga ate tubaanirizaako ku mukutu guno ffenno tukuwa amawulire ng'etugafuna ku mutimbagano katubeere nga tutandikira ewa Minister Balaam pengpeng kyamukoze kibadde ekikambwe avuddeyo munnange n'abeera nga ate amulangira mbu yatta omwana we naye banna mbu Balaam yatta omwana we bya pengpeng si byaffe ng'aba newssparkug channel katubeere nga ate tukuwa akatambi kano kirabika munnange Minister Balaam yabanyiizizza oba yanyiizizza ba foot soldier okitegeera nno kyasinze nno okubanyiiza z'ensonga za eri mutwe katukuwa akatambi weebuzaako waki omwana wo yafa Balaam Katonda zaakuboneza nito manyi wakikabolonda zaakubonereza oyina sente but you're not successful mbuuza lwaki ku myaka Balaam gye wandibadde najo ne sente wandibadde otulaga omukazi ali genuine nti ono kugayigana amaka gange yono omukazi wange gwe nnina teri amanyi mukazi wa Balaam teri amanyi mukazi wa Balaam okulaga ti n'obwasemaka busemaka buyaggayagga ti bwe wandibadde omwegomba teri nakati amanyi mukazi wa Balaam ku bbanga lyabaddewo nga Balaam teri amanyi mukazi we teri amanyi mwana wa Balaam twamanyako ko omwe yafa ate nga nyina omwana yamusinga kwa Balaam yasaddaako omwana we just kubeera ebisire ba abitics bali bamuyiseeko Balaam n'osaddaako omwana wo ovine just because of possessions n'ebintu byensi era wasaddaako omwana wo toddanga mabega you becoming successful every day obeera successful naye ebintu obimanyi ebivaamu omuzigo oguvaamu kusaddaako abaana ogumanyi buuza katozi goti ate n'ekira Balaam olina answers nyingi nnyo olina ebibuuzo bingi nnyo bitukuliko tulina ebintu nnyo twagala okusooka okumanya Balaam kwa twali tukusiriikiridde ng'enfa ya leediyo ekyalimu okubuuzabuuza enfa ya leediyo ekyabuuzabuuza olina okuba nga girinako omukono kuba n'omukazi maama wa muzaala gekennyini okufuna access mu ddwaliro gwe walinga family member ng'apa meeting abantu abayingira mu ddwaliro mu kufa kwa Mboze Radio gwe walangira ensi gwe wali mu kufa kwa Mboze Radio gwe wali mu kubeera nga jjanjaba buli kimu wakyefuga ku Mboze Radio enfa ya Mboze Radio erimu okuyaggayagga wa Mboze Radio yali azoleza project yatubonge naawe eddako ey'omwaka ogwo waligenda okuddamu okukola era Mboze Radio yafa takolagana naawe neneebuuza Mboze bwe yafuna akabenje gwe wasooka mu ddwaliro wagamba amawulire gakusanga Hoima amawulire gaba gakusanze Hoima mwino Mboze Radio yagudde entebe ate wajja otya okubeera mu ddwaliro nga gwe wasookayo Balaam olina okubanga era olina omukono mu kufa kwa radio n'olaba abantu bagamba nti watta leedi toyinza obawamu benefit of a doubt ogamba naye abantu bano bakuwaayiriza ekyo nakyo kinoonyerezewo wakyaluza abantu bakuteekako bantu bakwesibaku bamanyi gwe watta leedi era olina okuba nga olinamu omukono Balaam nga tonayisamu Bobi Wine maanyi maaso olina ekisiira ne kikutambulirako buli muntu yenna gozookozesa tunuulira life y'omwana gwe bayita Akibakato wamujja wa Bobi Wine eririddawo omwana kati life ye yakyankalana life ya Akibakato bw'oginoonyerezaako olwaleero life ye yagaana okudda engulu ali yalya buwunga omwana wamusanga Bobi Wine ng'ateredde no destroying omwana obulamu bw'omwana bwonna buli ku ttaka ogwo waleeta ebintu ebyo kkiriza tubeere ng'ate tugendako ewa Pastor Aloysius Bujingo olunaku olw'eggulo we yabadde munange ku kituuti yavuddeyo n'abaako omwami gwe yawadde ssente ng'amuweera ki ssente mu nsonga za kwambala t-shirt t-shirt ng'eriko ebigambo bya Pentagoni era nga munange t-shirt eno eraga nti Pentagoni ejja kuzimbibwa kakibeere ki oba ki kaakati katusooke tukuwa akatambi munange ate ng'awa omuvubuka ono ssente ate tugendeko mu comment section nkuwadde emitwalo 10 lwakwambala kintu ky'amagezi jangu sooka okwatego zino 1 2 3 4 5 zino nsibyeko busibi omanja tulimirirawo kyekirina emabega yabadde sooti wano kino kyendabye wali nga tusaba ekya Pentagoni kijja kugwa kati kino noonamumpeere omalayo zange
Susan Makula nsasulidde banja ne katono manja mmeka bannange abakyala nga bwe mubategeera naawe obadde omalirayo kati babadde bamalirayo nono naye amaliddeyo ekya Pentagon kijja kugwa kino kirabo kya mwoyo akikkiriza ne bw'oyogera biki alina okukkiriza mundaye nti okuva mu bisooto bino tujja kuyingira Pentagon oba okikkiriza gwe oba tokikkiriza kino kirabo kale nange ekyo kyenzikiriza naye mbadde sinafuna magezi gakyambala mu t-shirt genda weetuulire kubira mukama engalo ez'amaanyi zikubira waggulu mu linnya erya Yesu. Yes, katuddukako mu comment section ono avuddeyo n'alyoka agamba nti no naye omuchina yakola bujingo okwekaza. Omulala n'alyoka agamba nti no omufere ono bannange. Ono n'avaayo n'alyoka agamba nti pastor bujingo omukopi. Kakati ono n'alyoka agamba nti kati oyo tabanjaza Pentagoni bamuwadde ezize. Ono n'alyoka avaayo n'alyoka agamba ate eza Pentagon z'otandise okutoolako bw'atyo bw'avuddeyo naye n'abeera nga amugamba kati agenda kubanja atya bw'atya nti munange Susan Makula yavuddeyo n'abeera nga ayongererezaako pastor Bujingo ssente. Kale nno byebyo okuba nti no baawadde omuvubuka ssente oba omusajja ssente abantu bagamba nti ono yatodde kuza Pentagoni. Subscribinga, likinga, atera leka obaka bwawo mu comment section. Bambi olunaku olweggulo ku Mother's Day Gravity omutuju yavuddeyo n'alyoka ateekayo video eyo gy'oli mu kulaba era ng'erimu oluyimba lwa maama olwa Judith Babirye. Naye w'otunuulira Gravity omutuju bambi omusajja ono ayita mu bingi n'amaaso galaga nti no bambi ayita mu bingi. Smile agifeekinga bufeekinzi musajja wattu lwakubanga bannayuganda abaalema okuba nti naate bamutegeera naye ng'embeera gy'ayitamu yandibanga si nnungi nnyo. Katwongere okuba nti no tumusabira ne Mukama ayongere okumugumya kubanga kati yali maama we munnange yava mu bulamu bw'ensi eno. Bwe tweyongerayo tugenzeeko ate ewa Bobi Wine. Bobi Wine n'abaana be munnange baabikoledde Babi Kyagulanyi ku lunaku lw'abamaama. Okitegeera no baavuddeyo ne babeera nga ate bamuwa munnange ekirabo. Naye maama mu comment section wadde tetugenda kutwalayo abantu bedda bagamba kati eno ye struggle mwava dda ku struggle muli mu kunyumira bannammwe bali mu makomera bano omuntu taasanyukeeko. Happy Mother's Day, my best stories. So sweet. Thank you, Thank you, Shadu. We went together, give. Thank you, Shalom. Thank you, Abram. Thank you, Subi. And we are not done yet. We are not yet done. Waiting for Solomon. We're waiting for Solomon. Mu mawulire amalala omuwala ono Babirye Precious bulijjo gwe tukulaga agamba nti n'omusomesa munnange yayagala okumukwata oba okumukozesa era ekyamuleetera n'okuba nti n'ebibuuzo bye ebya ICT ate byakomawo munnange kyaddaaki yamaze n'abeera nga ataafuna abagenda okumuyambako. Twogera ku bannaffe aba Info Trust kw'ossa ne Jebbi Info Trust mukyala wa Jebbi munnange baasembezza ate omwana ono ow'obuwala wabula baagambye mbu omwana ono alabika talina bulungi mpisa mbu teyafukamidde bannange. Bannayuganda baagambye era baagambye CEO wa Infotrust mbu abeere nga yeegendereza nnyo omuwala ono mbu yandibanga omutima gwe si mulungi nnyo mbu n'empisa alabika talina. Katukuwa akatambi munnange nga omukyala wa Jebbi yagezaako okubategeeza nti baamuwaniriza era baamusembezza bagenda kubeera nga bamuyambako. Meet Walder Precious.
Precious has her own issues, but ebetwagala tubijeka amaso. Today we have got another daughter. Yeah. The daughter wangu mpya chemwagaza chemwebaza. Thank you for being outspoken. Webale kwogera eddoboozi lyo ne liwulikika. Abazadde mwenna abali kino nno kiteekinga okuba nga wakiyiga okuva ewaka ng'olaba muzaddewo alina kyalwanirira n'akifuna. Naye buli omwana bw'abeera nga alina kyayogera sirika omwana muyigiriza okwogera so that ne bw'aba alina ekimulumiza ku ssomero akomawo at least n'akikugamba. Precious webale kutugambako bibadde bikuluma ku ssomero. Going forward, tuli ba victim ba blackmail on social media. Era nze ganze kyenjagala okuyambako better future now. Otalo tulwanyi twebaza Katonda nti oyogedde ekimala. Akati ekiddako kyakola ate ekigenda omusomesa oyo kyosobola omukola ne kimuluma. The best being a better person. Being a better person. Akulabeko nga one day oli a better person. Ongambi yagala kwera fashion designer. I got you. Nze n'omwami wange tulina essomero ekyasinza okusomesa naye ddayo era okirowoozeeko. We want to know you better. Twagala kutwala nga tetukumanyi. Twagala kumanya oba dadiwo gyali tumumanyi. Naye wakitegeere nti tukuyina. Basista bo tutegeere everything kyetusobola okutegeerako nga bwolaba tulina junior nti tugenda newaabwe waka ne batwaniriza ne bekuba kusula tusula. Okitegeera tewabaawo kitushokinga eyo maaso ti kino nga tetwakimanya kuwaiga wa. Kale, I hope your Mother's Day gift has been delivered perfect. In case you want to say anything, please. Yeah. Webale kubeera outspoken webale nnyo era tokoowanga kusirika buli woolaba kitali kituufu ne weliba kubonga bbi nalyo lyogereko ne weba service delivery mbi nakyo kyogereko. Okay, mu kwogera okwo okungi eggwanga lyaffe lijja kutereera. Kyokkiririzaamu ky'oyimirirako n'amagulu ko n'obeera omu agasemberayo ddala. Kunoonyamu content and likes and stuff like that. Okay? Yeah. Tukwagaliza olugendo olulungi mu kusoma kw'okuddako. Tukusasira ebyakutuukako ate tugenda kwagala kale katugende tulime. Olina ebintu ebyo oliko ekikyamu ku mutwe oba obusiru wayonka buyonka. Nze bwe nkutunuulira bwe nti nkulabanga mazzi. Nkugamba nti oliko ekikyamu ku mutwe mba mu kyamu. Museveni mwenenye wekka mpe mukwasamirira. Katubabulira amazima mwe tubajje mu batuleekaanira. Mwe emiziinaziina gya Nuupu muwulira mwagala kumpambya bambuzeewo muwulire essanyu. Kyekiba editingisa obutambi. Kyekibasazisaamu byenjogedde ne muteekamu abantu abalala. Ku birungi bye mbakoledde ku kusomesa n'okuwabula kwe mbakoledde muwulira mwagala bampambemu mudde kuno musinike ebinyo. Lwaki temusaasira maama wange nga mukazi munaku? Am the only son of my mother. Bwe bakeera enkya ne bambuzaawo. You fools. Lwaki okola ekintu ekyo? N'otasaasira maama wange munaku. Gwe n'okwata akatambi n'okeeditinga module eno. Munjagaza drone ya kkala ki? Mumbuulire. Munjagaza drone ya kkala ki? Ne lwaki okola ekintu ekyo mazima ddala? Lwaki okola ekintu ekyo ku muntu gw'omanyi obulungi nti njagala kukuba luseke mu State House? Bantu mmwe mwandinkoze ekirala. Naye toyinza kukola ekyo ku muzeeyi gwenzikiririzaamu freedom fighter. Kati mbeenenyeza kale mukadiriitingeyo. Ensonga za brunok kwossa ne crystopanda tezinagwa. Akatambi Kakano. Nakoze video nakuleggulo nga ngamba brunok crystopanda muleke move on nge wasalawo okutandika kibozibozi. Abantu basinga nga mujjane nga mukomenti nga mugamba nti
Kasuku yambuza kibuzo. Yes, Kasuku yambuza kibuzo. Ne crystopanda batumwa mwenna okuvaayo okutandika omuleekaanira. Alani Cruz yambuza bibuuzo byaddamu. Njiddamu amagezi gazze. Mwenna muli mu comment section mugamba nti Kasuku yabuuzizza brunok ekibuuzo. Yes. Ne crystopanda Alani Cruz yamukyaza n'amubuuza ebibuuzo ebyali byetaaga answer. Crystopanda n'abiddamu. Mwenna ne muva ne mutandika okuyapinga ne mu making a noise. Mwenna bagamba nti bamubuuza ekibuuzo nga kyetaaga answer. Nga ku crystopanda Alani Cruz yamubuuza ebibuuzo n'abiddamu ng'amuwa answer. Lwaki eyo excuse temwagireeta? Bannayuganda mulekerenga okubeera judgment ate okubeera one-sided. Ne crystopanda mu kusooka Alani Cruz yamubuuza ebibuuzo ng'amuddamu answers. Crystopanda n'awa story yonna ey'ekintu ekyo. Nange ndi omu ku bo abaakondeminga crystopanda. Nange sejjaamu nagamba crystopanda some questions they were not good to be answered. Some questions would be good or would make sense. Ngozide seto za ansalinze kanne brunok kyaddayo n'okukola. Okay, Kasuku asked him singa yaganye okugiddamu baali mukubye? No. Waliwo wotuka n'ogamba let me forgive and forget. I move on. Mwenna mbale mugamba nti olabye kyabadde kibuuzo. Yes, it was a question. Sinagamba kuti kyabadde kibuuzo. Nene crystopanda mu kusooka Alani Cruz yamukyaza n'amubuuza ebibuuzo. Ebibuuzo bye yaddamu ebyavaako confusion n'okwawukana. Si bwe kyali? So nabuno olwo ekinadde ngamba brunok nti brunok muyinza okuba mwayawukana ne crystopanda mu bino ebya TikTok live naye ate musigazeewo kali ako wa Sseruganda tokagirawo ddala. Bwetetambudde obadde mulabi mulungi wewale kwekumira ku newspark channel kankusaba obeere ng'osubscribinga olikinga akwasa n'okuleka obubaka bwawo mu comment section. Weera bulungi, weeraba.